independence. Nzikiriza nti okuva wano abalibeera abalamu emyaka 62 emirala egiri mu maaso balibeera bulungi singa ffe tuwulira enjiri eno abaddawo ne basikira enjiri ey'amazima. Amazima ga Katonda mwetaaga njiri. Bazadde bamwe tawana kwogera nammwe bangi. Eŋŋombe eri egamba nti twabaleka mukola bye mwagala yeetambula. Era nebaza Katonda okunyimusa mulembe guno nga njogera ebigambo ebitawooma nnyo naye nga bikola, era buli abiwulira bimukoledde. Abazadde bangi kyobalaba abantu abakulu ennyo banjagala, abo wakati abo banjagala, abalenzi banjagala, ne bannabyabufuzi abali mu opposition banjagala nnyo. Toyina bw'abagamba tebantuuninga kubanga siwagira bayaye baabwe. Balina okuntuuninga, nyina ekisinga ekyabayaye. Balina okumpuliriza, bw'otompuliriza ate ebyamagezi onoobijjawa. Bali bye babagamba biba byabwe byakwebeezaawo n'abaana baabwe. Nabagamba dda nti mwetegereza ababagamba nti babaleetera Uganda empya. Kiki kye bakyetaaga ne mwene enkadde? Ne yali asembayo obwavu mu kyalo baamugjayo. Bonna bagagga, bonna ennyumba zaabwe kwokomya amaaso. Singa gwe osiri walamu ne bakkubayo omuggo oba ne bakkuba tiyaggaasi oba n'ofa, bo baba bakola. Era n'omala ogamba nti abasibe bonna ngenda basumulula. Awo opposition oba ogiye eba tekyalina kyegenda kwogera bweru kuba wa ssente. Bagende bagambe bati nti balinayo omuntu mu kkomera. Baagala nnyo bakusibe, baagala nnyo ofe, baagala nnyo ofune obuvune, baagala nnyo bakkubemu, baagala nnyo ekizibu kikubeeko. Ekizibu kyo ye kapito waabwe. Abavubuka mumpulirize, ebizibu ebibabaako ye kapito wa bannabyabufuzi b'e Uganda. Tebakola n'akamu nga twali akubiddwa, nga twali asibiddwa, nga twali afunye tiyaggaasi, nga twali ayina biwundu. Baba tebakola. Naye olunaku lwe mufuna ebiwundu ebyo, olunaku lwe babamenya amagulu, olunaku lwe babatwala mu makomera, olunaku lwe mufuna tiyaggaasi, tiwabaawo wa famire yaabwe aliwo n'oku. Abantu babo baba babakwese dda. Ye yajja kubanga ye ne bwajja yafuuka international figure. Banaamukola ki? Era baba mukwata mmwe mwenna nga babayoola mu buli nsi, si mu Uganda mwokka. Ate mu Uganda kirungi nnyo. Amerika yatugamba tugirabireko. Bakeegeza mu yeesimbyewo mu bamasasi emirundi egisukka mu 2. Ekyo singa kyali mu Uganda, singa baweereza ddejje lijje lirabirire. Ye naffe twetaaga okuweerezayo ku magye. Trump ono tali bulungi. Trump ono tali bulungi. Tutwole ku baana baffe abali e Somalia bagende. Tulina SFC esobola okukuuma Trump. But anyway, singa ekyo kyali wano nga leader wa opposition esasi limuyuziza okutu, olaba alinnya akakebe ka soda n'alyajana. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi ezikubira waggulu mu linnya erya Yesu. Omuntu alinnya kaani ya soda n'alaajana neyeerabira n'okwerabira, yalinyisizaako okugulu ki? Leero kuno okwekulwadde luli kuli kwekulwadde. Bano abazza omusaasira afulumira okwabadde okulwadde ate kwekulinnya bwe batyo. Baagala nnyo babafuula abatategeera. Independence yaffe eteekwa kuba mu mitwe gyaffe. Ezikubira waggulu obanga obitegedde mu linnya erya Yesu. Independence yaffe eteekwa kuba mu mitwe gyaffe. Amagezi gakujjire okitegere nti abantu bano bonna banoonya byabwe. Emyaka 4 egiyise bwe giba giwera, leader wa opposition mu parliament Lob
abadde mu studio ya mawulire munnamawulire yasoma mawulire emyaka ena egiyise. Wetegereza obulamu bwalimu. Y'omu ku bagamba nti baleeta Uganda empya naye mweno mwakoledde embaga. Mweno mwakoledde embaga yakaggwa. Mweno mwazimbidde amaka. Bw'ona omusanga mu kkubo ojja kunnyumiza. Olina okuddira ddala ebbali. Akulira abavuganya gavumenti ayitewo. Gavumenti gye bagamba nti mbi abasirikale ababakuuma yebagiwa. Amagye tegava bweru mu baba wa ssente. Amagye ne poliisi ebibakuuma bya wano bya gavumenti eno. Eno gavumenti yatuwa security. Omuntu bwakuwa security fedde nnyo batuwanga security yakufuuyisa bufuuyisa. N'ofuuyisa bulungi ne guggwamu. Taata akuwerekerako wabweru. Azironga azayimiridde awo. Otumbiiza n'okutumbiiza. Tewali kikukanga. N'ofuuyisa bulungi omusulo ne guggwamu security weeri n'otambula n'oddamu n'oyingira ennyumba n'ogenda mu kitanda kyo ne weebaka security. Security ekintu kikulu. Mukole. Security weeri mukole. Ate bannayuganda mbasaba mulekerawo okuloga bannammwe.